Minisita w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Judith Nabakooba asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire lwatuuza buli Sande olutudde emitiana n'alabula abo bonna abagufudde omugano okuteesateesa n'okutuusa obuvune ku balala abawagira ebibiina bo bye bagamba tebakkiriziganya nabyo. Ono asabye abo bonna abateesebwateesebwa okuddukira ku poliisi ebali okumpi bawaabe. Asabye n'ebitongole ebikuumaddembe okusitukiramu ku nsonga eno eggwanga lireme kufuuka ddwaniro. Tubasaba nti bw'oba otiisiddwa tiisiddwa bakulumbye olwa ppate yo gy'owagira oba olwa kkala yo gy'oyambadde genda ku poliisi otwaleyo okwemulugunya. Ate n'ebitongole ebikuumaddembe muveeyo amangu ddala okulaba nga munoonyereza n'okulaba nga emirembe n'obutebenkevu bibeerawo mu ggwanga. Agamba nti ng'eggwanga lyetegekera akalulu ka 2020 abantu basanye okukuuma emirembe. Ajjukizza abo abagufudde omuze okuyuza n'okutimbula ebipande by'abeesimbyewo naddala ebya NRM nti bazza musango oguyinza okubaviirako okutwalibwa mu mbuga z'amateeka. Musango era osobola okuvunaanibwa singa osangibwa ng'oyuza ebipande by'abeesimbyewo. N'olwekyo tubasaba bassebo ne bannyabo omuze ogw'okuyuza ebipande ukome. Sirabe ekipande kirina musango ki? Ekipande oba oyuza kyaki? Ebipande by'abeesimbyewo tubirekewo. Omulonzi ajja kusalawo era amanyi ani gw'ayagala. Abasabye obusungu babutereke babulinze akakonge kwe banaalondera nga basalawo gwe baagala. Azzeemu okujjukiza bannayuganda ku kirwadde kya ssennyiga omukambwe era n'abasaba bongere okugoberera ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu. Twambale masiki n'okulaba nga tunaaba mu ngalo buli kaseera okusobola okwekuuma ekirwadde kya COVID. Amalwaliro gajjudde, ICU zijjudde. Kitegeeza tulina kujjanjabibwa waka singa tuzuulibwa nga tulina obulwadde naye ng'ate tusobola okuziyiza obulwadde buno naddala mu biseera bino ebya campaigns. Mu bufu bwe bumu era yeegasse ku balala abazze baweereza obubaka obusaasira ab'enganda zaabo abaatuvudde ku maaso okuleesha ennoomu z'atabatte ne Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'ettororo eyawummula James Odong. Era nga baziikiddwa wiiki eno okomekerezebwa. Tusaba bannayuganda okwongera okugoberera ebikolwa ebirungi abagenzi bye babadde nabyo ate era n'okwewala okwogera ebigambo kino na kiri kubanga oluusi tebiba birungi era tebinyuma.